kati jiweze mirundi etano bukyaba kansala ku district ye Butambala balimwa okuyisa budget eyo mwaka 2024-2025 olw'okusika omuguwa okuli wakati w'abakozi ba government ne bannabyabufuzi ekiviiriddeko ne government okuzzaayo ssente ezisukka mu buwumbi obubiri ez'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024 ku district ye Butambala. Olutuula luno olw'enjawulo lubadde luyitiddwa speaker wa district Sheikh Umar Lukanga V era nga luyitabiddwamu n'akulira abakozi ku district ye Butambala n'ekigendererwa ky'okusala empenda oba okukkirizisa bakansala bayise budget esukka mu buwumbi 30 basobole okuta ensimbi zikole emirimu. Wabula kino tekisobose olw'olutalo oluvuddemu okugwangana mu malaka wakati w'amyuka ssentebe wa district Kakomo Juma ne ssentebe w'eggombolola y'engando Gumisiriza buli omu bw'alumiriza munne obubbi. Okusooka obwedda bakansala bakira beeyogerera ebisongovu n'okulumiriza bannaabwe okuvaako obuzibu. Mukino speaker Kanga Veumal ategezeza kanso nti emirimu mingi mu district ye Butambala tegirina bakozi naddala omuli amasomero n'amalwaliro olw'obutabamu bakozi kubanga akakiiko akagaba emirimu tekajjudde. Speaker era awaliriziddwa okutegeeza kanso nti mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde tewali kintu kyakolebwa kyonna omuli enguudo amasomero n'amalwaliro ekireetedde bakansala okwebuuza ssente gye zaalaga. Abavubuka batutega baagala tukuba miggo baayisibwa ssente zaabwe omwaka munamba tebawadde yadde 10. Tubuuza bannaye kiki omugaso gw'okuyisa kansa eno okutuuza kansa eno mugaso ki? Bwe tubanga bye tuteesaako tebikola ki? Tebikola era tebiteekebwa mu nkola. So twagala ba implementa good enough we have cow wali twagala tubuulire ebintu byaffe ebibadde tebiteekeddwa mu nkola tukomewo tuteese ebirala. Ekirala ekiviiriddeko bajeti obutafuluma be bakulira ebyensimbi okulemwa okunnyonnyola engeri ensimbi gye zaasaasaanyizibwamu naddala ku nguudo amasomero n'amalwaliro. Kale ebyo nga biri bityo ate bo bannakibiina kye National Resistance Movement NRM aba